Okulemesa bawanyondobe omukulu jeno yoweri tibabura Museveni Mukiro ekikeseza olwaleero omukulu akirewo kivumbi ate Eddy mutwe kwotadde n'abakulu abalala abali mu security ey'omukulu Bobi Wine basuze ku kitebe kya nupu wali emakerere kavule nga bagezaako oteekawo protection ku kitebe kyabwe oluvannyuma ate olw'amagye n'abapoliisi okubanga bazze ne basooka basalako amasannyalaze olwo ne batandika okwagala okumenya bayingire ekitebe kino babeereko bye bajjamu naye abaana ba nupu bavudde ne bagamba nti ebyama bye mwagala tetubiina okuggyako kye tuyina kiri ekintu kimu titwagala muve mu buyinza ate mulekere bannayuganda eddembe lyabwe kubanga kye mubbyeko kimala bino byaddiridde okubeerawo nga ye omukulu Bobi Wine ali mu ggwanga eri Amerika mu kibuga ekya New York era nga mu ssaawa we beyatuukiriddewo yabadde atadde akatambi nga bambi bamuwadde award emu gye yawangudde muviye eyo the People's President gye yasobodde okubanga awangula era mu mbeera eyo akatambi ako ndowooza osobola okukalabakaawo n'ebigambo bye yayogedde bwe bityo bye yabadde so yembeere egenda maaso mu ggwanga na kati bakyaliwo ku kitebe ekyo bagezaako okiwa protection naye nga bintu bya bunkenke teri amanyi ki kye babadde bakimye na lwaki bayagadde okumenya ekitebe kya nupu PROJOURN media.